nyugwa rugby ya rugby cranes ewangu doliza nyarayo olusose ngetunka ne team yegwanga ya Zambia ya Zambia Rugby Union mumpakaze Victoria Cup ngewangu lide kubugoba 38 kwa 22 impaka zino zibadde mu kisawe kicha Dondo Rugby Grounds elugogo Omuzanyi Desire Ayera yasinze banne okuzanya n'obugoba bubiri mu luzanya luno Omutendesi wa timu ya Rugby Cranes, Robert Sebuya, agamba nti abazanyi bazanye bulungi era basubira buwanguzi mu luzannya lwabwe oluddako. Kikyali kizibu nnyo okutegeera. Senga naffe tubakubira ewaabwe ne Kenya ne bakuba. Kakisinze ani asinze okuteeba points enyingi. Kisobola kikyali ku kikopo tekinaagamba nti ono akitutte. Ate Captain wa Rugby Cranes, Asumani Mugera, agamba nti bakoledde wamu nga ttiimu era nga kye kibasobozesezza okuwangula. Eno gemu etuyambye nnyo, abavubuka bonna bakomyawo. Right mindset era mbasubiza tukenda kusigalanga tuwangula okuva n'olwaleero. Captain wa timu ya Zambia Fine Chinkumbe agamba nti omuzannyo gwa cranes gweyongeddeko era nga kino nabo bakukiyigirako nabo bongeremu amaanyi. The pattern is quite similar Uganda and Kenya and we discussed as a team that we need to get our defense on point our line defense how we push up and I think that is working positive for our team. Oluzannya lw'okuddingana lwakubeerawo nga 31 Oktoba mu ggwanga lya Zambia. My number Lira, BBS Telfaina, Agesigika.